Kali, yali woba ali ku front page yawe na masiba. Kona lebo yomu labi. Recho magola. Chai. Tomara gachigezesa angate weka kasa. Oluki indoli inzo kutuka. Kali, fiku wa mika batu tumwe labi. Shadi front page. Fiku wa mika batu tumwe labi. Ya gude kabenje nga agende ruwero. Agende ruwero. Boba asiga timi asiga deli bulungi. Rozari bakoze bingi. Kyeki kye tugambye ekyokuwummulamu ne Kakibambi wabeera ng'akyagala kumalayo buvvulu. Naye yakoze nno bulungi, ne mukono yakoze bulungi. Ate luwe.